Raymond Muwanguzi abaddazo okwanjula mwana munne Elifansi Nakintu yakimazeeko abakadde bamuzaalira omukyala oluvannyuma lw'okutuuka ekikerezi ku buko okusinziira ku budde obwali bwamuweebwa mu bbaluwa eyaddibwamu abazadde okuzaalibwa mu luggya muno. Yali giwabadde w'essaawa 8 nga kati ate onkuse waazino ng'oli wa mukaaga ali onkuse waazino abaana abo kabasooke bakwetebeerere gy'oyise. Muwanguzi abakadde bamukangavudde ne bamuweesa engassi ya 5,000 olw'okubayisaamu amaaso n'atuuka ekikeerezi. Tutegeezeddwa nti omukolo gw'okwanjula guno gwali gwakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno era ng'abazadde baali bamaze okuteeka ebyokulya byonna kyokka Muwanguzi n'asaba bamwongereyo ku nnaku okutuusa nga 29 kubanga ensimbi zaali zikyamwekubyampi ate nga yali ayagala kujja ku buko ng'azitoye bulungi. Ebirala ebitabudde abakadde Muwanguzi okujja n'abamuwerekeddeko nga bali 5 nga balinga abadde bazze okukyala ewa ssenga wabula beewuunyizza baka abazze okubuuza abagenyi mu kidaala okuvaayo obuggo nga tebalina kalabo konna wadde akabaasa akabaweereddwa omwogezi wa Muwanguzi nga bwe gutera okubeera mu kwanjula okulala. Baana bange mutegide mubakola mulimu wanga mubawuumire mubawuumire nako. Ensonga y'obutabaako kiweebwabako bajja mu kidaala Muwanguzi n'omwogezi bagenze okulaba ng'eringa ebaswaza bwe kwevaamu ne bafunayo ebbaasa gye bawadde ssenga kyokka nga nayo kibadde kizibu okumanya oba nga mubaddemu ku nsimbi nga kirowoozesezza n'abantu nti obaolyawo obutabaako basuuse mu kidaala babadde tebaagala kudiibuuda. Abazadde bagenze okulaba ng'omwogezi ne Muwanguzi balinga batwaliriza obudde nga tebaleeta birabo byabakadde mu kidaala kwe kwevaamu ne babalagira bagende babireete era wano basoose kuleeta satifikeeti ya Buganda ebadde tewangiddwa ate nga teriiko linnya nga balinga abadde bagiyazise n'oluvannyuma bagizeeyo emmengo. Ensawo ey'okuyimirizaawo emirimu gy'Obwakabaka naye nno akantu kano omusajja gwe bayita Muwanga omumanyi? Ekyamazima Muwanga mumanyi. Nitaka nsabukirize kakati Muwanga abeera eno waffe kino kye sigenda kusonyiwa kyokka ekisigadde byonna nabisonyiye. Njagala 5,000 gya Muwanga. Muwanga wano ogiwulidde? Emitwalo emeka? Agiwulidde Muganda. 5 gya Muwanga. Abazadde balabye obudde buwungeera nga bazze okwanjula boogerera ku malusi tebalina kye baleeta kwe kwevaamu ne baddamu ne babuuza oba nga babadde baleese satifikeeti yokka. Olwo omwogezi n'ategeeza nga babadde bajja n'ebirabo bwe babadde bakyali mu disitulikiti y'e Jinja. Wano Muwanguzi ne banne bayitiddwa mu nnyumba bannyonnyole abakulu oba nga babadde bazze kubawudiisa nga wano Muwanguzi wakabatemedde nti babadde baweddeyo yaleese satifikeeti yokka kyokka n'abasuubiza omutwalo nga nagwo talaze lunaku lw'agenda kuguleeta abazadde ne beekyanga. Buli kintu kyonna kye neeyama kyonna kyonna tenomusajja omuntu kyonna kyonna kye neeyama katonda nga bwali omulamuenda kikola ebbaluwa tetugenda kukuwakabiwa natatuwadde mbawa omutwalo mu Buganda mukulu nnyo. Bazadde bannakintu bagenze mu maaso ne babuuza Muwanguzi ku by'embaga n'abategeeza nti embaga eno ejja kubaawo mu mwaka ogujja bwe batyo ne bakubaga n'empawa n'omwogezi we yasoose okutegeeza ababadde mu kidaala nti egenda kubeerawo mu bwangu. Abakakasizza nti endiga zaasumba ku lw'entebe ku mukolo gw'embaga tezijja kumuvaamu nga zijja kumusondera ku ssenta asobole okukuba omwana waabwe embaga n'ebyenda bimwetokote. Okwanjula kwa Muwanguzi kubadde matankane kubanga n'ekimuli ekiweereddwa omugole omukyala bannyina bakijja ku mmeeza era nga bagenze okuva mu kidaala kino nga Muwanguzi taweereddwa mukazi anti omutwalo n'enkoko y'omuka ebiwasa omukazi abadde tabireese. Abatuuze bavumiridde abasajja abeewanika ku kwanjula nga tebalina nsimbi era nga kigambibwa okuba nti ab'oludda lw'omuwala bataddemu obukadde nga 6 okutegekera abaka abajja nga balowooza nti Muwanguzi ebirawo byabadde abaleetera
tebigenda na kusobola kujja mu lujja. Ronald Kakooza yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.